abavubuka bakyeyongera okweyiwa kusibira amadibira primary school olw'okuliramu lyeri gavumenti egenda kubagabira abakazi ab'obuwereri okuva mu bitundu ebitali bimu naddala ba balumbiddwa enjala. Enjala erumya abantu, nina muganda wange muwulu musitudde muleese njagala mufunire omukazi naye afuna amaka. Avukano bategeeza nenfuna nyingi bazze bakwatibwa ku misango egy'okukabasanya abakazi naye bawulidde nti gavumenti egenda kubawa abakazi ab'obuwereri ne basanyuka. Abasomero basiba bw'ogenda n'okwana w'essomero basiba masaafu. Abakazi abawera abana basajja bajja kufuna abakyala baganda batugumiikirize enkya. Bano abeegattiddwako ab'ebugiri namayingo n'ettululu bategeezezza nti gavumenti bawuliddeko nti gavumenti egenda kukwalitira abakazi okuba ebisingiro abatawanyizibwa enjala. Babadde bafa b'ebusya babawadde bano ab'amagye abakoze training okuyingira mu magye naye tulina okwekalakaasa nga naffe pulezidenti Museveni atulabemu ab'ebusya naffe twagala abakazi. Tubeera n'abakazi amaka gaffe gagenda kulankulana bulungi kale baba baleeta abakazi baleeta tuli siriyas. Bazeewo bansule wano nsule lwa mukyala. Tetulina bakazi naye nga twagadde okufunako abakazi omukazi tubeereko naye. Avubuka bagamba nti bwebali bubi nga guno gwe mukisa munene okwefunya ku bakyala ab'obwereere. Ate omukisa era gujja lumu mu myaka 10 eziyiseewo kyakakole tekibeerangawo kino kyafaayo abantu bali siriyas baagala abakyala. Bano bamaze kyenkana olunaku lulamba nga tebanywa n'okulya awatali kuseguka okutuusa nga bafunye abakazi abo. Kiza bubi nnyo okusiiba okuva ku makya paka sawa zino nga n'omukazi sinnabakulaba. Oba abakazi bennyini babatutte batubuulire kuba n'abapoliisi tebalina bakazi. Ng'oyagala afuna omukazi olina okubeera na identity card eya Uganda gy'obeera nayo. Njala enuma ate batugambe batwagenda kutuweereza abakazi kati tukole tutya nze biina emyano kunema ate njagala mukazi nzireyo naye waka. Bongeddeko nti bawulidde nti bakuibwa n'ebijanjaalo akawunga n'emitwalo 30 nga kapito asookerwako. Emitwalo 3 zebatusuliza tetuziraba abakazi tetubalaba mala bali ku poliisi. Omukazi bagega bagenda okumpaliko kapita emitwalo 3 ebijanjalo n'akawunga paliko ebijanjalo nekutiyaze n'amabaati n'emitwalo 3 tuzikumya wano tezirabika nakulabika abakazi benyini tebaliwo oba byakusula wano njasula wano naye inofuna omukazi. Mubaze kuliko n'abayizi ab'amasomero abasize okuva ku misomo gyabwe ne beegatta mu kibinja ekyavuuka balala okufuna ku bakazi ab'okuwasa. So today I want the truth. If you can tell us whether they are going to give us women or not, tell us because you are missing lessons. Kubaddeko n'omukadde w'emyaka 6 ategeeza nti naye abali tayinza kusiba omukisa ogwo ogw'obwereere kuba olweyo olukadde lwe lumanya ensonda. Nze ndi muwulu mpulidde nti abakyala babaleese wano emadibi y'otugabira kati nga nze omuzeeyi ndi mu myaka 6 ndi kwagala mukazi anankuuma mu bukadde bwange. Olina omusajja aliko obulimu agambye tayinza kusibwa omukisa ogwo. Twagala etuwa abakazi betwagalisa abasajja tuli bubi. Omubaka wa gavumenti ebusia Hussein Katu yeganya ekyokuba nti gavumenti yasuubiza avubuka abo abakazi bulimba fenga gavumenti tewali muntu yazze mu disitulikiti eno n'atusaba olukusa nti tugenda kuba n'olukiiko olw'okugaba abakazi. Ono ategeeza nti gavumenti erina nteeka zonna ez'okufunira omuntu omukazi ng'omuntu oyo yennyini asobola okweyogerera n'akamwa ke. Magezi gembawa pologuraamu ng'eyo teriiyo muddeeyo eka mukole emirimu gyammwe naye kati wetugenda ne babaleeta tujja bayita. Tewali mukazi muno mu Uganda gwe bayinza kusitula nga mbuzi gye batwalira ensajja. Wikirifu wabwire yakusakidde guli eno kulabukedde TV.